nze siri celebu kyenagaye siri sire yanze I don't believe nti ndi celebu sibikiriza mu nayo manya manya celebu kitegeza ki wana Uganda baselebu we bali fine naye wa celebu butegeza ki Uganda liko mu US nengenda e California nengenda nintambulia kwa kustaz za baselebu bichie nengenda mu Hollywood nenekuya kuya nekufana yao nekuba omanyi baselebu bayo baba wanchi tenga kubumba so ugenda no work and so on naye nze bwe netunula mu nemba tunulira nze siri selebu atenze nzikiririza mu selebu nga aina ebintu byaina ebyobuwangazi ngache ebitayita sikiriza muntu nga bamuyita selebu mbu olwokuba amanyikiddwa avuge motoka ya bei motoka perishing anytime ato oluusi ogenda notuuka ogitunda olwokuba era ya bei nga ne wantu wali asobola gigula nofuna ekizibu nga tolina kikubeiringa out kati nzikiririza nnyo mu bantu bendaba nga baselebu ng'olaba alina ebintu byakoze ebyobuwangaazi kati nze sinnabikola nnyo SANYU Robinah Mweruka mu biseera bwe eby'eddembe osinga kunyumirwa ki nyumirwa famire yange nyumirwa music nyumirwa okubeera n'omwami wange byebintu bisatu ani best friend wo omwami wange n'abaana bange beba best friend naye judy omumanyi olaba omwami wange n'abaana bange nze nakizuula mu nsi muno by the way katono naina bwakusomesa nze bwe nayitako mu kiseera eky'okusomozebwa bwe bankubira mu mawulire nenjiganya abantu nali mwana muto mu birowoozo ne mundabayo ebintu naye nenjiga nenzuula mu nsi muno teriyo mukwano gwo okujjako your husband and your kids ne bazadde bo omuntu alina kalazi bbiri gy'ayagala gy'akulaga judy nseka naawe ye kala gy'oba oyagadde okundaga naye okyuka bukyusi bwot nga bikyuka kati me I don't have best friends however nina abantu benkolagana nabo ate abavaayo ne bagamba ho abasajja bano bakyuka abasajja bakyuka nzikiriza naye mu nsi muno togenda kubeera ng'oli wekka